Abatuuze be Kagadi bakungaanidde mu kibangirizi kya Kagadi Freedom Tree mu lukungaana olukubiddwa ab'ekibiina ky'obwannakyewa eky'ebyamateeka ekya World Voice Uganda okusomesebwa ku mateeka ag'enjawulo. Tukugonza nyine twe nitwabana peyanga abakutamwe kitinisa. Olukungaana lwetabyemu abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo omubali n'omulamuzi w'eddaala erisooka mu kitundu ekyo Simon Toloko ng'asabye abantu okwongera amaanyi mu kukuuma obutonde bw'ensi gamba ng'ebibira entobazi emigga n'ebirala okulaba nga tebyonoonebwa. Tewali omuntu azannyirako ku ntobazi nga ogiragi wadde tekukwatako bulungi obeera ku kitundu kirala olina okaddembe kujja ku kkooti tebakugaana kujja ku kkooti. Omulamuzi era asomesezza abantu ku mateeka ssaako n'obuwayiro obw'enjawulo obukwata ku ttaka. Naye tugirabirira eri West Nile kati bibira ebyo etuleeterako nkuba ne mazzi wetunywa olaba nkuba wano tulisawo gwali okuba. Omulamuzi wabula yennyamidde olw'obusambatuko maka obweyongedde mu disitulikiti y'ekibaale nga muno buva ku makungula ssaako n'okulwanira ebintu. Kyokka abatuuze basinzidde wano ne balaga obutali bumativu ku ngeri emisango gyabwe gye gikwatibwamu ebitongole bya gavumenti naddala poliisi wamu ne kkooti. Bahambire omwana waiwe emyaka 11 n'asoma mu B3 baitu ogwo omwana yamutwala hairwaro emisango emaze kuhika ha poliisi omwaka guno gwennyini gw'2015. Yediga Ivdia avunaanyizibwa kubuuliza ku buzzi bw'emisango ku poliisi y'e Kagadi mu kwanukula abatuuze ku nsonga ezimu ategeezezza nti emisango egimu si myango ng'abantu abamu bwe basuubira nga giba gyetaaga obudde obumala okunoonyerezebwako. Akulira ekitongole kya World Voices Uganda Gadi Benda agamba nti ekitongole kino kiriwo okuyamba ku bantu abalina emisango egifutyankiddwa okusobola okulaba nga bafuna obwenkanya. Ogyeyo bakuhereza obuhabuzi bakutwala ebintu byawe barore ngu byagenda mu maiso. Ismael Kasoha yakusakidde gule eno ku Lwabukedde TV.